baaba gano ge bayita amaziga n'okunyumirwa. Omubaka Joyce Bagala ntwatwa kino kyaguddeko. Olwaleero awolomye, olwaleero akaabye, olwaleero akulukusizza ku maziga, anti wadde ali mu gaalubindi naye amaziga gayiseemu. N'enkulabira embaga, anti omubaka Joyce Bagala ntwatwa abadde Mityana, ko n'abaka ba paalamenti abava Mityana nga bagenze okujaguza olunaku lwabwe. Wabula kibaweddeko, poliisi bwe bategeezezza nti olunaku si lwa kukuza era ekifo tebakkirizibwa kugendayo. Bano babuuzizza poliisi lwaki nga tebanyega paka lwe yetuuse ku nnamusa ku nnyeoge ne bagamba nti ekimala kimala, tutambule freedom paka tubayitemu tugenda okuteeka omukolo gwaffe. Ne bakikola era nga batambuza amaanyi mangi. Bwe batuuse ku poliisi ne yeesembera nga yongera kuyiwa bawanvu nabampi. Ne bagamba ekiba kibe, oba muyiwa muyiwe, fe tugenda kubeerawo nga situlina wadde gwe tutidde atutiisizza kuba eno ensi yaffe. Munkole bye mukola naye eno ensi yaffe. Munkaabizza amaziga ne nammwe mujja gasulira wandi. Amaziga g'omukyala gava wala. Oyo ye mubaka wa Mityana omukyala Joyce Bagala ntwatwa. Abapoliisi bamukubye direct tear gas mu maaso katono gaveemu kubanga aboyanye n'adduka emisinde yeetaase nga tewali gyadda, nga tear gas ayongera mulumba, nga tear gas ayongera munoonya wa gy'ali. Awo nno ne kulabira, awo nno ne nkulabira embaga, awo nno ne nkulabira embaga nga zinadda okunywa, anti omubaka ntwatwa atabuse era n'atabukira n'ow'amagye aletaano lujanjalu mbo. Eno Uganda eriko bannyiniyo, n'olwekyo mmwe muve mu Uganda mugende munoonye ebibanja walala. Omubaka Joyce Bagala ntwatwa n'agamba mu musaaga tuyingire piga muguu jamba fandi. Bwe bayigezezzaako nnyo, abasirikale ba poliisi balabiddwako nga baggyeyo muyimira wala. Olwaleero era nga bano beesoma nti bagenda kukuba buli muntu, bagenda kusirisa buli muntu avaayo okulaga ensi mbu wali okwekalakaasa mu ggwanga Uganda. Era okwekalakaasa kuno Museveni akutya nnyo, ne bwe kuba kutuuza ttoyi y'emmanju wano tulina okwerwanako, tulina okusituka, tulina okutaasa ensi yaffe. Kuba ekituuse ku Joyce Bagala ntwatwa gano amaziga yampuna. Era eno ye struggle omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gye yatusindikamu okubaamu. Omubaka Joyce Bagala ntwatwa akiguddeko leero era alifa akirojja. Kati yagaasi kamusonsomodde. Embeera mbi nnyo, embeera tagitegeera bannaye. Ekeesi
kati nno tusabirigane, tusabire ensi yaffe, tusabire Uganda yaffe okulaba nti bano abasajja tubagoba ensi yaabwe. Omubaka Joyce Bagala Ntwatwa, eyo ye Uganda gye tunoonya.